munange Phoebe nga taina chama nyimbaga ngenda bwa video ku video abagamba yasanze we bimuli katikamba buli na mulimbi entya Phoebe muna ya ono ya katuka atae part 1 gena ku page eno yenyini olae part 1 je byatandikide enono part 2 munange Phoebe nga atuka nga mulimba nga mugama na mkwano gwanga ina birthday munange birthday ye bwana akwagala nyo bwana akulabako munange agenda kusanyuka munange chenkuitide naye munaye mwata natuka atene bawi tanatuka bawa ngambye mbuntereze meza njiteka ko muliwa ready kwegamba bawa sokewo ani girlfriendi amkwere birthday munaye girlfriend asanyuke Phoebe munanga aloza tugenda tekola birthday ya muntu mulala nga taina chamanyi obo nobo muli mbutekawo bwe mulimba inti waliwo girlfriend bawe angambye mbutekewo okitegeera tugenda mukuliza birthday naye munaye kajamu kaba kutte munaye nga ntandika kwemulana kyane ekyo nga wokiraba bwe nkikwata bu video nkibuzaabuza ha omuko omuko nga namukwese eri private nga namukwese kwese deri naye nga sikiriza Phoebe gera yo nga omanyi muntu nyo wasimu wangamba tugenda kwa ntoku bisaifana nga simuganya kutuka wali muko nga namukukumye eri munda jukira nze nasosewo n'omuko ng'omuko namukukumye eri munange wengamba utresi mulete kano wengamba chi Phoebe oyagala kulyaki biru ya muntu wa birthday agenda kutuwa sente lelele banange mulimbye mutaddeyo kati none mulimba ntula wali inkusinapping nga kichenjagala nga njagala olulenzi waffe oli omwana wabandi omuko agenda okujja agenda okujja asanga Phoebe nga atuddawo munange omwana wabandi mumulabye engeri gyavaayo yabadde so mostive kati nze kyennakoze nenzira Phoebe ne nefula nti mukwata video mubuzaabuza tatunula yeri okitegeera ekintu ekyo namubuzaabuziza banange ka video kano kali so mostive kali so emotional banange natulise nenkaba abantu bano bagamba neki kyatobadde ki munange nge sanyulinzita banange sanyulyanzise munange nkibuzaabuza abantu bona ne basamalirira banange twasamaliriza abantu ono Phoebe tamanyi bwe mugamba chuke eno olabooti munayanda byenkaba munaye nga bimpeddeko nange nambuuza kati go kabiraki naye nga takimanyine nga bantu bonna maaso gatuli eno okitegeera bwe mugamba kolabooti nga sikyalina na bigambo banange mulabeka patya ono nga ndi mukaba angamba kati go kabiraki atabitegeera bimusobedde banange yagenze okukyuka oh my god banange ngolulenzi olwagogoka mukama katonda banange laba omwana w'abandi banange banange nga mwadda akagundi akakeke akaliko with you marry me banange party eno banange fenanga tuli wali tuli so mostive omwana abandi na Afrika mira bebo abachota labe batutuma laba mwana abandi gwe mulinde party siri banange ndeta mulinde party siri banange